corruption. Say no to corruption. N'olunaku olwaleero abavubuka abaakazibwako erya Generation Z bakedde kwessa mu ddene okwolekera Palamenti okulaga obutali bumativu bwabwe olw’enguzi gyebagamba nti ekudde ejjembe mu lukiiko lw’eggwanga olukulu. Bano basimbudde ku kisimbe kya Uganda House mu Kampala nga bakwataganye n'ebipande okuli obubaka obuvumirira obuli bw'enguzi. Maloboozi gaabwe ag'omwanguka babadde bakoowoola bannayuganda obuteetuulako nabo babeegatteko ku mugendo gwe baliko ogw'okulwanyisa enguzi mu ggwanga. Bano babadde baliko n'amannya g'abantu ag'enjawulo ne balowooza nti be bamu ku abo abasibye enguzi mu ggwanga ne baleka abalala okubonaabona. Newankubadde balabise nga bamalirivu, poliisi bagisanze ku luguudo lwa Palamental Avenue ng'eringa eyabeetegekedde dda era ne batandikirawo okubuna emiwabo. Poliisi eriko beekutte era ne bassa ku kabangali yaayo ne batwala. Priska Namulema agafeeyo ku Spark TV.